Batuba kubagizako okufiirwa Haji wa Nabugabo. Bambi bampereza zi message. Haji wa Nabugabo. Nga mukubagirize. Do you know? Haji wa Nabugabo abadde mukodomi wange. Naye Haji wa Nabugabo tajja kubirwa mizinga. Naye abadde musajja wa maji. Naye omanyi Haji wa Nabugabo yayonje ekibuga. Katonda alina abantu be yawa emikisa. Naye mulimu oli munafu omufukuzi. Kampuni yeye erimu munafu oli afukula ng'embizi, afukula ennyanja, afukula ennyama, afukula buli omumwali. Yes. Kakati nze kankubuuliza. Haji wa Nabugabo abadde mukodomi wange. Mwannyinaze. Era banakubisirunanga nti muko. Okujjako yankubirako essimu nannimba ndoozaawo ng'alwadde. Onvanga ono afukula. Afukula nofukula ne gabeji. Ne kasasiro. Nofukula ne kasasiro. Ono afukule nnyo. Afukule nnyo mumanyi. Oyo afukula. Omulenzi afukula. Ali buli wantu wonna. Ali mu nyama. Ali mu byennyanja. Ali mu nnoni. Ali mu gundi. Ne mubisasiro mwali. Twawuli ayingira n'amaliba. N'amaliba mwali. Buli wamu wonna. Yali nga soda tagwa ku mukolo. Mpulira. Kakati kankubuulire. If you want to get money, you must have an idea. City Council over Kwamini, here and give Sassilum Kampala. Kakati, Nibako, ne tax park, I would wait Jira Musambu Munana, Nga Ingira Mutakis, while we chuma waged, Nga was a solid Muriango. Later, be done, liberalized, never tendering services. Kakati, ebisasiro ebyo, garbage, byali biremeddewo. You don't remember? Tebatwali tugenda okukola PTA, first lady tuuka ekitiiyo, ndowooza ono munnaffe ono, ye muyizi tasubwa, muyayingirira, buli wamu wonna waali, ky'ovola mensi, ensi ye mukyawa nnyo. Omulenzi eyo ensi ye, okufukula buli wamu gw'atakuta. Buli wamu wonna waali mumutegedde oli temumutegedde afukula buli wamu ne buyinza mpulira afaanana bakodomi ba Saddam waliwo afaanana bakodomi ba Saddam ne wa Saddam baaliyo mumutegedde era mu bino mwali mu gabeji mwali kakati nze omusajja oyo yajja ewange nalina mu state house mu office. I helped that man. I explained ne mugamba nti garbage collection teri taxable. Ne muwandikira ebbaluwa mu Denmark. Omusajja oyo yakola ekintu abantu kye batamanyi. Yagenda ku embassy ya Denmark. Oba ki ekyamuliko, I don't know. N'ateekako ekikonteyina, yatandika ne bikonteyina. Bino bikonteyina bino nabiteeka ku embassy ya Denmark. The Danish ambassador to Uganda n'ababuuza n'abagamba nti when this man comes back bring him to me. Omusajja olwakomawo nga batera okukolekitingawo ki konteyina, a Danish ambassador invited that Haji. Nobody knew him. Namubuuza wasoma ki? Saasoma. Lwaki wadidde ko ekidomola kyo n'okiteeka ku embassy? Nalowoozezza nti namwe mulina ki? Kasasiro. Kasasiro. Omusajja ambasada wa Denmark mu Uganda namuwa 20 vehicles ezinyiga ki? Kasasiro. Grant. Sebaggala olwategeera nga mmeeya n'awandiikayo ebbaluwa n'abagamba nti baamugamba titwagala tukolere factories bbiri. One, ebirabirwamu byonna bimusuula, twagala tukuwa ekyuma ekikulashinga endabirwamu nga matiriyo gikikulashirize tuzijjayo China. Ne kasasiro oyo twagala tumukolemu amasannyalaze ne fertilizers. But give us a guarantee from state council nti gwe ogenda kubeera solo monopolist. Owe bintu wa kasasiro. Bwe tuwandiika ebbaluwa ne Haji oyo negenda ewa
Sebagala. Sebagala na wandika ibaruwa. Nga agana. Yenga lauza agena muko lachi. Nempandika yendala. Nembaka Sebagala mufere. Eyo factory twaje firwa. Eyo eya okwasa. Endabirwamu. Endabirwamu. Ejo ku bitwash firwa factory eya kasasiro. Edira kasasiro nemukola mu ebijimuza. Kakati where you help the Hajj. Ate we bali abantu benje sirimba. Bave baga nti mirundi alimba. Because Hajj is dead. Kakati Hajj oyo. Ebimoto kabine ebinyiga. Byali bigenda kujja makumi ameka. Abiri. Biajja bitano. Abali venini bagalo bikwata ne mugendere wa president. Kubane musheka ne wa fumseta usiye ngono afukule nyu afukula mutegede. Una afukula afana bakodemi ba Saddam. Ya afukule nyu afukula buli wamu afukule nyama afukula amaliba afukula amata afukule byenyanja. Ya muyingiramu. Era kase ya muyingiramu nzene ntema omanyi njabuli kwa muziga anti walinga nziru kwa nika kasi unyiriza buongezi nga nziru kwa tetuli vera kumu kampu emu ainoru suru anja ulo kwa samuri yanga wali saba jozi kongolo ne wa Saddamu bali yu nga antema kakati ya msaidi yu nga alita I wrote to revenue authority I wrote to the president a brief I think the president gave him a letter to exempt ebimoto kebi ebitano byasoko okujja bali bagamba ekimoto kechi bochiwa mu ebintu kibinyiga ne kibinyiga ne kibinyiga kuba ni many cases ebesane ko bichibyonna ekimwe ekimoto kachibikola ku ebiti ne kibikola mu ebirala kakati Sebagala na abazungu bibala bibalwa ya Sebagala e Denmark 20 vehicles tezajja ne bazibulokinga wene muzungu hears a dispute ngaba ni babireka nezo na miyamba nazikola chi nazifuna etano ezasoka kakati tu ne batandiko mulwanyisa ngabagala Kampala ani obu fake companies sponsored by fake people bote bayiya kona kwa mucho vulana nabachawa nyu nabachawa ola bakokoze konani bajeye ngarabiza bote bakuta tebakuta Ula bakantu kukwaze na jaje tweri na jaje nyini Ukulokbandi musajja mukamwe nyizo kusule dalu kantu katono Chovala sikola mgavumei Nyizo kunyingira kantu katono nengu sule dalu Kakati wa musajja Hajj His achievements Atwese wali waka sajja kwa inoru tuwe Luka linga pass Obubuyayi Bukibwebade bumuluwanyisa Nibumuluwanyi Kwa inoru tuwe Na kwa kabate kainaje kafa, ni ntwe yako kubabu wakalu ukubwa. The problem you have in Uganda, you don't have patent. If I develop my rights, kuchiendu. So, ti umvuka wa tai, umvuka wa simba, ya iye ngule. Na bando majitumi, neda get a patent ya vuhu, abata inabu wankoba lime kuwata kuchiendu cho. That's me. Ebi ntu ebi yangi, ebi patente di chikwate ko. Boleta amanyi nkusule dalu. Bama nyige dalunga ina. Shodi ya dalwe, dalwe, make you mad man. Chovula vantia. Kakati, what do we celebrate about this man? This man proved that by private effort, I don't think that Museveni even sent a message to his barrio. I don't think that even Museveni knew, even City Council knew, oyu kisaka mufere, situja kuzika uwe, Kisaka tetuli zika kuwo. Kisaka ni bono kole mbaga tetuja genda yo. Kisaka kweba kujamu enalimu. Sekweze ujoba bilesini. Na yali mugulu kweyo. Chofala balumba wino. Alumbe eno. Alumbe. Katibu. Na baga amba. Tiwela wala kwa defense wato mundu. Tutubalabe jafa tutenye na nichitawe. Mwuchala banga bata. Katibu abantu wabalinga Kisaka. Tubalikenga Kisaka. Buafiru omwana timuzika. Kubaya atawanya Kampala. Bwabanga inemba kati mugenda yo. We you need to cha isolating. Zeka kubuza. Abantu bano Museveni yaba we mi. Yes. Ani aba mutu But Museveni does not tell them to miss to mishandle issues. Bagenda ne bagenda. Ani aba scouting okuva je bavudda. You got a good day. Yafuge ekibuga. Kisaka. When Kisaka loses a relative, we should not go even the neighbors. When Kisaka has a wedding, you are isolating.
tetumu kuba tetumu nene takisaka afuke chisaka kubanga gajja wano ne bagakozesa ne gasama ne kaliyo kagununa buli kintu ebintu ebili embalala is a city. Do you think what is happening in Mbala happens here? Bali abali embalala bali mu bantu babo ne bali chakwa chisaka ako ne bali cha gabbi ne bali teki ne chikaze chiri mu wino ne bali teki namugwanya ne biberawo ngabe chino namugwanya aloka loka kubba these ones ne namugwanya ne bwa afirwa tetugenda iyo ne nanka biro bwa afirwa kubakozesha tetugenda iyo abaganda twa isolating abantu bali if you are used by negative forces we are isolated. Chiwanda mchireke chiwanda chiwa anti chiwanda vu ati chiwanda muliro are you serious chiwanda chiwanda no muteka ko naduli abaganda baamu kuba twamu ba chiwanda twakuba chiwanda na wanda amalusu this is how we shall deal with these people otherwise the smart westerners hide themselves and use anti-dogs but what we sometimes do sometimes abaganda we cannot use the violence against anti-dogs isolate them bwafukola bwafiro situkenda iyo Museveni abayami ndi abantu makumi ya bwawasa situkenda iyo chiwanda kwaje yo mutwe ku mukolo mu mutwale ngatalinya bama jamo vundwa duki they will go back bagambe ne Museveni ajja kutegera I'm using hated guru in Buganda. I see. Kakati nkugamu. The president Museveni ayinza nokuba. Kati yawe za message. Kati yawe za message. But he doesn't know. He is not informed. Ntikamba buli. What are the achievements of Haji Nabugabo? One. Collecting garbage had defeated the government. Yes. Kampala was very dirty. Was a simple issue, but which was being used by state council to get money. The money collected the garbage. To have a deal. If you go, any company that will come to Uganda, only place in Nabugabo, to collect the garbage, will not do it. Why? Abana bumbalaba, mugende mukamba we research olwaleero. Buli buli mwana yenna gola bakuchebayiza chespool kine kiyola bi kye kinuna mu miezi mukaga abamufu are you serious they don't live beyond 6 months why bigwe bayola is acidic neti bayina grabs te bayina kintu kyonna soko tunuli abali abali kugundi apudiru nabugabo obalabi abali kulole bali ya nemmere chitu ngabava kuyola ambo obasanga omsanga ali erindazi naye babuzi moto kawagu anti babuzi what impact yokufa kwabwe kati bwemuna kola tewali uyo haji yabadde abajje wabwe haji abadde agende wabwe najja yabaji abana najja yo bano bana abakulya ku street ne bakulya mu environment ye babadde bakolera ki yenyine je bamanyi ngenda nembuza abakubibenga to abakubibenga tabu mbalaba abakubi benga tubali badde bambala gloves era twali zinganze ndi musikans I would give free gloves to those people neyo manyi nti gwegendo ononye omuntu eyakuba engatto nali manyi munyiriro wali omusajja bamuyita munyiriro yakubanga engatto twagiranga wonga akamba nesi nakuzomba tisiyagenda siyaita mukibuga nga ntambuza bigere jali semanyi you look at a particular shushaina omukebera omulabe oba amalawo emyezi omukaaga why zino enjala ze bakubisa zigendamu eddagala engatta etambula mu bbi engatta etambula mu ki engatta etambula mu ki kakati bwe baba balya izo engalo ze baliisa tebalina gloves and they are not told nkugambi naye gwe alibadde mulimo gwabwe abo yes. Kakati Nabugabo Apudir, abadaba yamba, tulikuru to people who are, don't know. Who are used to the same situation yes. Again to call it. If you get a company, abadaba yole bisesi lumu kampala sira utu. Nenga wali uo, abagala mbusele chebele ya mulala, gundi yebele ya mulala, gundi yebele ya mulala. Ngaboba ze kubasente. Luwachi, Nabugabo, Apudiru, abantu babadaba juwa sente. Yayamba za abasajja be ebyambalo abasirikale be ngene bafukanga abasirikale but because people were seeing the impact that this man collects garbage babade bamwache sent
sente abantu batona abade bamanyi nti oli nanyine buyinza mwali nenga nanyine buyinza abaddemu enge baddemu oli afukula buli wamu afukula abaddemu afukula abaddemu kakati ekyokubiremba gamba ti one of the achi omanyi nti omusajja tebamwana medo tamuswala mwe basajja mwe bayinza okera ku makyere bagani nabugabo bamwadde omuga omuntu no Temukumuwa. You don't know people who work for you. Nabugabo apudiru. Haji. Echisinga mwe imirira. Tiabada kule imirima. Kalori is a scavenger. Why ina kalori? Kalori. Because kalori is a scavenger. Zabe la nabuli wamu. Kalori yali masoka Bank of Uganda. Kalori ngeri masoka UBC. Kalori ngeri masoka Kusi Towers. Kalori ngaziri mu Centenary Park. Nira zaberanga makerere. Yes. Makerere because university kalori is a scavenger. Omusajja nabadde agobye kalori muki? Mu kibuga. But he did not receive. Ndoza Museveni bali bamulimba. Tisite kansu yeyole ebisasiro. Songa ni nanyini bujinza. Nanyini buyinza mu kampuni abaddemu. Nanyini buyinza mu kampuni. Yetayina watafula alinga mpota ne mukene emulya. Buli wamu wonna. Kivula ba buli wamu buli omu amulwanyisa buli omu amulwanyisa buli omu amulwanyisa. Ba buli wamu wonna afukulawo. Buli wamu wonna afukulawo mbwa ina kuba mbwa. Ayo muzeyi ne wa. Zitali nfuga yadde olunaku lumu. Oyo mwede zitali nfuga. Nzeyi olaba ne wankubadde bamulwanyisiza. Naye afudde abantu bamujukira inega baragamba as the government recognize him sitwachira byena nyumi sitegeza sitekanse badde bam 7 cent nti yebiyola yes namugwanya namugwanya omuferen namugwanya namugwanya yazise simanyi omenye namugwanya mufere nyo namugwanya mufere antwali mukoti mukbe muteka kone recordish mukubabu tambi bwe mukuteko namugwanya yalimba mu 7 namuga nti aba ebyapa abasi aba omuwino bawabira sekanso musango nga mulala kakati namugwanya okubasinga nagende wa mu 7 ne bafere banne ne balimba mu 7 nti aa omusango gutusinje gwa byapa tubasa shudde naye namugwanya ne bw'oliddukira wa nenankabirwa namugwanya okujjako nga mwewadde obutwa ne mufa nenankabirwa njabbala kubakukabangali nga babaleeta babajja ekiboga aiwant eriyo nja kulaba ndoota nankabirwa n'oyo omukazi babajja ekiboga nga bakazi bakadde babaleeta kabangali okubeera mu bukiiko bwa gavumenti namugwanya ajja kubeera mu bukiiko bwa gavumenti lwa bufere na mbabulira mbalota nga nankabira bamujja ekibuga yenna yenna aweddeyo n'oyo omukazi nga bamuleeta bamuleeta n'obujoozi bwe bwonna n'obufere bwe bajja baleeta nja balabako mu kakiiko nga nze eri waffere akaye nga mbalaba babaleeta abasajja abakulu abamadookooli ababba sente z'enzige balo balwamira mabaani nja balabako nga lwamira mabamuleeta babetoloza mu kibuga n'amadookooli gaabwe buli yabbi nja oli okola belwamira mabwe bamuleeta gavumenti gyeyogerako eyo situgiraba bwetuuka etuuka ddi abalanga yesu bamulabako tujja kulaba lwamira manga z'okunyonyola enzige ene kavuma atudde wali ennyonyi zaalaka wazaafuyira nga lwamirama bamuleeta agikanga baddeko bamujja bamuleeta ku faamu ye bamuleeta nankabirwa ti ate oyani balijja ekiboga nga yini embugubugu bezirwe baliyita oyo omukazi bamuleeta they will bring you namuganza the more we democratize I'm telling you. Bajabano nyanga banazi. Mpulira. Time will come to vomit. You never die with a spoon. No bujikubo bwo no. Bo bajiseyo. Weba is sitting in money. Mukaseyo. Bo balaza mbo bajja kulemera ko. Wapi? Gambe bajja kulemera ko tulemera ko. Tugula abalonzi tukole. Bajja kuyika mu kibugola be. Olabe balwamira ma. Olabe nanko biruwadu. Gatasubula ko. I remember. Nyankabirwa ngo yene amatama agalimu empafu. I remember.
Did you remember doing this? Hmm. Let me tell you, I will produce a professor. I can tell you, one of my children will be a professor at that time. One of my children will be a professor at that time. I'm telling you, they will look for us, credible people. Ngababali tani karubi ndi seva muri tani jokori yo na ngabali bamu wakabad bad we bali bamu ndi tani dokori babali tabalu amira mabani ba kanu kabu shenga ngaba ba kurubia kurubia riduka kurubia wakoicha mpira ba chuanda mi mali babali tati mali niaba sebowa ba chuanda ngachuanda marus I'm telling you this is rapping.